Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Artificial intelligence. Nemo kavula bulungi nyo nange kinakozo bulungi njalobe bazanyo mobalire ddala egwe gwali omulimo gwango mukuru kuzo kusaba naba doctor niko kwetegeza siku patira buli chimoku meza mukirize so gwali nyo mobalire ddala byabadenga akozo omulimo ogwo boli eyakoze chituita forensics eyakoze chituita analysis gwali nyo balire ddala temubula mu mpungusa za government ezazo kuoleleza ngate zimanyi wadde na soga za hogana ne bajjabuzi awo nayo tebabula mnemu baleke kubanga nemo guru eri abawakanyi nenga atenso abazima nyinti ntufu kale mubali nyomo balidera mwena abakoze artificial intelligence analysis forensics mubali nyomo balidera nangi nabwe nagikoze naleso gapo njagala okubaza mwena abana abakoze abatunudde critically ku factors ezimu zisasobodde kwata ku lokuba nadende mwangu mubali nyomo balidera enesu otujagala nti buli muntu abinga akoze so wongo bwenga yetegereza sagala muntu batandike kutegerera nga tutu wetegerera mumanyi future zange zinfako ngo omuntu wenfanana Ssaabasajja Kabaka mayi wayogera bwayambala embeera z'ezobuntu buli kimu kimanyi katoli bwakuleetera ekintu nga tekifaanaganyizaako ku ekyo kitegeeza osobola okubuka amangu fuga omulimu waffe omukulu ogwatuleeta okola ku social media kuno kale kyekyo kati njalasooka kuyita mu bulango buno then tugende mu maaso alright enakuzo mwezi zili sato zakaita ku mwezi gumusamu mwaka 2024 anjala tegeza mwena abantu bebongereza nti kunako olomukaga nakuzo mwezi mukaga omwezi gumusamu 2024 wajja kubayo kwekalakasa nga mubajja Ssaabasajja Kabaka kamaguru nyondo goba kyabuzizza mu gwanga la Namibia okwekalakasa katunda kubira kulubirwa Kabaka wa Bungereza olwa banking palace ebungereza kujia tandika sawa tano ezo kumacha kumekereziwe esawa kumina musambu eze guanga ili abongereza. Omulamu mukuru kubanja Ssaabasajja Kabaka nukutegeza government ya abongereza. Ndi abatama nyangamba wawa beguanga liyafe. Bali monteka teka esa nyo Ssaabasajja Kabaka. Ngaiba akura kuchitawe Ssekabaka Fredrick Luangula Mutesa. Kali mwena bategeza mwena batu abongereza muambale busuti za mwe. Muambale mitega nsuera nebizi bao. Mkwate ngoma, mkwate na mafumo. Mwesibere mbogo mugende mubanje kubanga tutegede konti. Mission yo kubuza abuza abantu okutapanja Ssaabasajja Kabaka bajitade mu sente bitirivu nyo so mugende mukole kintu kikana karango alright kati mwena bali bongereza mbagala nnyo mukolo mulimo ogwo ngira mupiti on timu ya mpuga na mapuga then tuloke tugende maso kamso mulango obiri buno tugende maso alright akalango kana akamuko kagenda koma wiki eno kajja koma ku Sunday akalango kano kasoma kati the third annual gender based violence ange guno musoba conference agenda kubera mu gwanga lya Canada ejja kutandika na kuzomweza abiri mwenda omwezi ogwe 10 ogwe mwaka 2024 kumekirizima na kuzomwezi mwa December 2024 ejja kubanga esinzira ku mulamu ogamba gender based violence and intersectionality ejja kuba etegekebwa mu Toronto Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road mu kibuga Toronto ku M9W105 ngoyagala kumanya ebisingawo ojja kubira omutesitesi kafulu wa conference zino mu gwanga erya Canada omukyalo Donika Jumba ku simu ey'omungalo kasalaba emu mukaga nya musanvu 9290 okumanya ebisingawo mukubireko mwogere ku nsonga ezo eza conference eno oba seminar egenda kubera mu gwanga lya Canada yoka akalango akajja kuma ku Sunday okujja ku waluka na akapya kenjalo baisi zao na okatambulirewo awo alright namwe omwaka ogujja abayina omukisa omwaka ogujja era conference yino makunale ejja kuba etandika nayo kanji basomere bajita the International Conference on Ending Malnutrition 2025 theme Better Nutrition for Better Lives the second edition ejja kubanga etegekebwa mu kifo kibaita Woodbine Banquet and Convention Center 30 Vice Regent Boulevard Etobicoke on M9W7A4 ejja tandika na kuzumezi 17 ekomekezwe nga 18 January omwaka 2025 ngoyagala okumanya ebisingawo ojja tuukirira era omukyala y'omu Dorica Jumba ku simu ze ez'omu ngalo
kubanga era ye director wa X Extreme Music and Events Management ngere enesangwa mu gwanga lya Canada. Kuruno kana kana okalike semo bili esoka yeri ye basomedde akasalaba emu mukaga nya musanvu mwenda bili mwenda 0 3 4 0 eddako eri kasalaba emu nya 3 musanvu 2 5 9 mukaga 0 3 emu ke karanga ako eno second audition e komiewo ya International Conference Ending Malnutrition na yo e komiewo second edition esimu ezo ojja kuba nga omutuukako. All right, kati njala tugende mu video ya tulesoro tugenda kubera ne part 2 njala tugende njala motagingire abali ko bonna banna mawulire nga bakola ku TV ne radio stations nga bawangukira mwango omuli America, Canada, UK ne European countries njala mba tagingire ngoma intyo limu yali munna mawulire nga akola ku TV oba ku radio mu Uganda nga wangukira mu America, Canada, UK ne European countries nawe kweta agano na security talati ya mujinja gero bate kilako mujitegele bulungi nyo buli omujoli mujategera echigobe enswa chijigobera dala okutuuka okujikwata sonja ala mweberere bulungi nyo tugende maso. All right, ndoza njala kuisawo nakala okano eliba na Uganda mwenda wangale ya mugwanga ya Saudi Arabia na mwe abali ya Uganda mbategeze nti abana Uganda abawangalira mu gwanga eriya Saudi Arabia bambi bafiriddwako muganda wabwe obabadde mukozi munnaabwe abadde wangalira mu gwanga lya Saudi Arabia nga yafudde omukyalo ono bambi bamuyita Nachito Prose ononge Kampala abadde awangalira gaba nga afiridde Saudi Arabia wakuwa amulango gukyali Saudi Arabia ngeteka teka zikolebwa n'okusonda ensimbi okuba nti omukyalo ono azibwa okwabwe azikibwe ku butaka bwa bajjajjaabwe ku luguudo lw'emityana ku mu gombola y'ettanda ku kyalo kisiita ku Mityana Road omukyalo ono bambi ono mukama amujjurudde abadde awangaalira mu ggwanga lya Saudi Arabia yoyo Prose Nachito abantu b'eggaba ono omukyalo muyinza okuba mubadde mumanyi n'abantu mwenda bawangaalira Saudi Arabia munnamono yabafuddeko nga agenda kuziikibwa ku kyalo kisiita Tanda Mityana nenga omulambo gukyali Saudi Arabia bakola kunonya nsimbi baze omulambo gwe bambi kitalonyo ddala mwannyinaze fenna lye kkubo tewali kyakkola Katonda yasalawo wa wetulina okubeera na budde ki ndowooza kansooke mpiseewo security alati eno eri bakomredi bonna abava mawulire nga mugadduseemu olw'okuba nti baali tebawa muwaganya kwogera nsonga zammwe nabo mukitegere bulungi nnyo then tulyoke tugende ku information entuufu eyandeese. All right, katusooke ne kasekyutalaati kandi tulyoke tugende mwenna bana Uganda ababinyika mu nsuwa ne mugenda mu nsi omuli nga wali okola ku TV oba radio nga tokkiriziganya na bigambo bigenda maaso mu ggwanga ngero biwakanya okanyene bakama abo n'osalo binyike mu nsuwa n'ogera mu ggwanga lya America, ggwanga lya Canada, Bungereza, Saako n'ensi za European countries kano ka security alert kamwe yara bategeza ntiko wenna ngoma yitu wali okola ku TV oba ku radio nga yoseri ayita mu kitongole kye ekya external security organization ne CMY nga akozesa ba agent be abali mu diaspora nga bano bali related oba bali connected ku Muhammad Nsereko batambula bagenda ku buli migration yensi weri nga banoonya bannayuganda abo abali bakola ku radio ne TV saako n'abo abadde ba supporting enkyukakyuka abadduka mu nsi bagenda basabe obuddamu okuwonya obulamu bwabwe bagenda ba profilinga era bagenda okukomekkereza nga files zaabwe zisaziddwamu nga baagala kutikibwa badde Kampala ate batuuseeko obulabe olw'ensonga nti CMY iso ne eso bakola omulimu guno nga bayita mu bantu abali mu mawanga agogenda nga balipotinga bannayuganda okwetoola ensi yonna ku migrations and migration ziri under UN ziri UN eri under migration okwetoola ensi yonna nga bateekayo story okulemesa bannayuganda abo so nga bafacinze deportation esawa zino so mwena bannayuganda ngenda kusoma amannya gammwe gesobodde okufuna okusuzira mu nsonda zange buli omu oli gwe mba nsomye wetegereze limitinga abantu b'oyogera nabo
abantu baba followinga nga temmanyi bakola ko black metal propaganda yesonga lwaki Museveni yagala mwena mudde kubanga tayagala bandamawulire bali bakoze ko mu Uganda kubanti bayinza omukola ko profile nokola ebintu bino kati abantu bano wa manga bawulire linnya lyo kitegere nti bakutambulirako era wegendereze nnyo akuliko wanokusinga no bano bagala nnyo abantu abali bakola ko Capital FM sako ne Beat FM era bw'ogoberera sawa zino bonna abakozi abasinga bali ku Beat ne Capital bonna bantu ba NRA yensonga lwaki bavumirira nnyo social media naddala abantu bakola ku Beat FM abakola ku Sparka TV abakola ku Sanyo TV abakola ku Emmy kwa kubukedde ne ku TV TV abantu bonna bali bakola ko ngaba wakanye ebintu ebyo abali mu production abali mu department endala bonna nenga basingira da kwala abali abali mu production bonna kati babataddeko obuki babataddeko okubanoonyaako okuba nti babatuusaako obulabe saako n'okuteekayo fayiro zaabwe okuziteeka ebikyamba badipootinge kuno okusinziira ku mannya agampeereddwa bagenfunye okusinziira mu nsose zange kuliko omukulu Dennis Katongole ono yali assistant program manager ono nga yadduka mu May wa 2022 n'abeera ng'ali mu US bakunoonyerezaako bakutambulirako ekitongole kya ESO nga kikozesa bambega baki abali mu mawanga agabakutambulirako kuliko omukulu gwe bayita Daudi Zirimara ono yali musomi wa mawulire ono naye nga abinyika mu nsuwa mu August wa 2022 n'agenda mu ggwanga lya Canada muganda wange Daudi Zirimara wali musomi wa mawulire n'odduka mu mwaka mu August wa 2022 mu ggwanga lya Canada bakutambulirako kuliko Dora Doris Elizabeth Nansamba ng'ono yali producer stroke presenter ono nga yadduka eggwanga mu October 2022 wonna w'oli bakutambulirako maama then kuliko John Mark Segawa ono yali musomi wa mawulire ono yadduka May 2023 mu ggwanga lya America muganda John Mark Segawa wonna w'oli bakunoonya iso ne eso bakutaddeko abantu bakutambulirako to the extent the migration batuuseyo kuliko Sale Bwampeke Bwamipeke Mama Kabina ono yali presenter yadduka mu ggwanga mwezi ogwokusatu 2024 era abaga nti oli mu ggwanga lya Canada gye bakutresingira so amanya agawulidde gonna Bwamipeke olwa muyita Sale Bwamipeke Mama Kabina ono yali muweereza ba presenter yadduka mu ggwanga March 2024 gwe mwaka gwe yadduka mu gwakusatu ngolo baga nti oli mu ggwanga lya Canada kati wano wenjagala kubategereza mwenda bana Uganda namo abasabasaira mukwetola ensi yonna mwegendereze nnyo abantu bamutambula nabo abantu bemulya nabo nga nfundikira ka kanyomero kana ka security alati ngera bategeza gwe wenna ngoli mu diaspora diaspora tekitegeeza America Canada tekitegeeza Europe oba Bungereza no kastoful maboda ya Uganda oba oli mu diaspora era oba oli mitala wa mayanja so sikulu andi genti muli wano no era oba oli mabega oba oli mitala wa mayanja ngenda kuddamu kutegeeza ekitongole kye bayita ESO ye External Security Organization kye kitongole ekibegera wabweru w'eggwanga kirina abantu bangi abakikolera emirimu gy'okukyuwa olugambo okutambuza amawulire n'okugaba obutwa n'okutambula nga bayingira mu Migration Department nga basazisaamu asylum applications z'abannayuganda bonna abagira ku by'obufuzi abagira kuva okuvuga empanka n'ebintu ebirala eyo bakikola bulungi nnyo kati ng'oggyeko n'okubalemesa asylum kana akakodyo mukawulire bulungi singa lumumentu wo omuntu gw'omusula naye mu nnyumba oba gw'omusula naye ku kyalo oba gw'omanyi nti mupaatinga naye wamugenda kupata bane mukumubeera mu bitundu ebyenjawulo mwewale nnyo omuntu akuwa ekyokulya bagabira omuntu mu fruits bagabira omuntu mu byokulya wegendereze nnyo omuntu akuwa ekyokulya oba mucungwa oba muyembe bakuwadde kyakunywa nga kibikkule ne bwe kiba nga kisiiringe ne wayitawo awazi nakkubira kesi mu ddamu okubuuza nti owaayo oli otya oli bulungi kansubire nti oli bulungi sula bulungi kasita atandika okukubira essimu nga atrayinga okumanya mbeera kimwoli be very careful oyo aba yakuwadde obutwa ng'ayagala okumanya situation kimwoli ennaku zino okutwa Museveni bwagabira mu diaspora bakuwa obutwa obuli undetected naye obutwa buno bukuleetera kye tuyita general body pain pain eno ekuluma n'otandika okufuna obeera stressed ne weekyawa nga ne wogera mu ddwa tebasobola kuwa ddagala keedeza pain eno n'otandika gwe kennyini okwejja mu mbeera mu birowoozo
notandika okukenena nofa ng'olaba buno obutwa obugaba nnyo bannayuganda bangi babufunye. Naye ng'omuntu bw'akuwa ekintu okukirya oba okukinywa n'akukeberako after few hours oba wandi ng'akukeberako nti oli otya, aba ayagala kumanya obutwa bwe bwabulidde bwakoze. So njala kugamba ekigambo kimu, oli kabere mukwano gwo, mwegendereze nnyo abagaba ebyokulya ku pate wa mu restauranti oba waka mu room, nti akuletedde omucungwa, akuletedde omuyemba, akuletedde lumonda, akuletedde ki, mwegendereze nnyo. Bino bye tubagamba bya ddala, ebisigadde mu mulimu kimutaatuwa. So mbategeezezza akonkasazi kaweddemu kekabadde nga sekyutalaati ka leero, ekyo nakyo nkimaze. Kati katutandike video ey'olwaleero. Video ey'olwaleero kansoke mbazanyira katambi ka yose likano watu watu simbula tufunda wakanda, funda wakanda. We shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this atunde sabasajja mukamwa. But politics is about to kutulula mukamwa. Now if you say we shall crush. Alright. He will crush. Alright. Mwena bana Uganda abawangali ya Mukampala ne miridano kansokera mpisa wakalanka noka kakubika chivinyo abadde bankomerera emyaka etaano mbadde nzija ntegeeza abasajja abaganda abasoga abanyankole abanyolo abali maje ga UPDF nga muwiba indigenous nti eno forced retirement yokubajja maje. It's an automatic certificate of death jibawa ni mwesa ini ingila nga muwakana. Wetuwa gerida, abasirikale banji, abaganda, ababuzibu wangu wabaze, okusibulwa, ababata andiso kufa, ngaba kwa binabio. Wetuwa gerida sawa zino, chitalo nyo dolo, echa family yo mugenzi, Kano, mugenyi Ruben, ono, ya gude mchinabio, nafa, amaje negajja negawambo mulambo gwe nibagamba nti bagenda guteka ko state funeral omwami ono abadde nzaalwa ya Masaka Captain Kakano Ruben mugenyi si mugenyi oli obo munyoro omutoro mugenyi yagudde mu kinabiro era nafa kati amaje negajja negawambo mulambo gwe negagutwala nga kirobe wala okujja family obokola postmortem nga majege walo kujogja omulambo okola postmortem muri private nga bajja funa rwachi omwami yafudde amajege amuwambiddewo negatwala omulambo gwe nebaganti bagenda guwa state funeral. So bantu banji abagenda okufa mu ngeri iyo nga munda muri babaje bakulu nabagamba dda mwagano kutegeera. Alright. Kati munkola endala njaga tegeza mwena baganda yoseri abanyoro abatoro yoseri bwayogera statement obwayise ekigambo abakitegeeza lwakuba mu abasingo bungi muli baluge bwagamba nti mwenga abaganda nga abaganda njabattu batujabatta nga bwe twali tukola gibuvudde ku yali akitegeeza olwali we twogerera mu kibuga Kampala ku lugudo Nairo Avenue olugatta speak apartments wano niruga tawali ku Grand Imperial ku post office mine ku Bank of Uganda ne ku ne wali ekibumbe echa Independence ya Uganda awantu abaddewo ekibumbe kya Ssekabaka Edward Luwangula Mutesa wabula bitogero lwalero bali mu lukwe olugendo okusanyawo history wa Buganda ngira batandikire ku kibumbe kya Ssa Edward Mutesa bakikuddewo tekiriwo lwalero bagenda abijjawo bulungi nyuba kajja osofa ebumbe bibiri ebya Ssa Edward Mutesa echo chechizim chechibumbe echibadde awo yutiro house echimbe kya Ssekabaka Mutesa bakijjewo bakikuddewo okulaga nti history wa Buganda yenna batandise omusangulawo bo nga bwe baagala chechibumbe wabadde Ssekabaka Mutesa bamukuddewo. So nno mutegeere kituliko nti si kya kuseka.
Sekabaka Mutesa, ekibumbe kye bakikuddewo dda bajjo bibiri olude ku luguudo olwo ne ku Minister of Energy obadde ekizimbe kya ekibumbe kya Sekabaka Mutesa nabo bakikuddewo bakiggyewo. Eriyo gwani mpiyo nomu jilala. Awe chibadai. Mwakila wakaru wakujiyo. Kito chikaru kuchiliwe. Machimenye. So far, orari wajiyo ebibumbe bibiri nibabi destroyinga. Zoda structure. Oba monument za Sekabaka Daudi Mutesa bazijiyo. Kubira gilubi ya Museveni Muganda ujeno sali musale. Akansipini jeno sali musaloto sene familia ya mwene Museveni. Mbala msiza kumandaba na Uganda wa indigenous. Ndi wano bategeza amanya gange nga bulijjo mugamanyi sigenda kweyogerako. Olwatta sibo nalumanya ne wakola woche. Omulimu gwange nze ngukolera kya gukola mpaka kuluna ku lusemba yokanulanga ngati ngwana ngaba ta mukuru wo mulam. Ne kitale kyo jabyogera nga bino okubera. Mukuru kisavuga Jerusalemu sale jamuvuddeko badde mukosefu mukko wabula wakomyewo neoyolekere eggulu gyogenda okuferera abantu bo njala bategeeza nti ono kati yafuga eggwanga Uganda era yasalawo ani abeerawo ani atabeerawo wabula okusinziira ku drone zange okukakasa kino kibagambo olwaliro omukulu ono bwe yabadde yaakadda okuva eggulu mu lwadde yagambye tufunye bizibu bingi nnyo n'obwakabaka kati tukyagala nonsense etwetaaga obwakabaka bwe tusobola okukontrolinga nga tuyinamu influence so si buno bwakabaka bwa Buganda era ndozi bwakabaka bwa Buganda bugenda kuma ku mutebi gwe nsuubira ntagenda kuba nti asoko mwaka guno one tumuone Buganda bwega bugenzi for good so tujja teeka abantu baffe besobola okukontrolinga ng'obwakabaka obulala so I think this year he will be no more tajja kubeerawo tukoye bwakabaka kuba butuletedde bizibu bingi nnyo. In fact, I told my brother that we should not bring this kind of kingdom back because we fought for power, but this part trying to organize, to disorganize our programs. So let him die, and I think it's not going to reach next year. Nechi confirming information na jemba demba wa, nchi abasajja bano, tebagali na kondera bwakabakate, bawalana omuntu gubayita Omuganda. Kati gwe wenna, omusajja yeyita Omuganda, erinyo inaganda, okujja ku ngoli nkwezenge. Watu okutumiddeko nnyo ne kugamba nti sebusiri bwa njoka zitta nnyinizo nti ye bw'anaafa zinaaba zirya ku ki ng'okyali mu kwebuzaabuza ng'afukaa n'aba nti gonna bazi byekugamba bikuyita ku matu nga mpewo obudde bukeeredde w'onoozuukira ng'ate ffe twavaawo dda w'ozuukidde abasajja tebatwagala lwaki tebatwagala kanziremu mpisewo message eno. Kanziremu mpiseo message eno. Buli muntu ndozo genda kujulia bulungi nnyo ero jja kuba otegedde kiki etegeeza. Watuogere de sawa zino gobaita chief of defense forces Muhoozi Kainerugaba. Yaddamu n'asindika message wache tuita force radio message to all military units today at 2000 hours. This message is known as DTG. Message reads, Kabaka is not coming back. I repeat, Kabaka is not coming back. Army is put on standby class 1. I repeat, standby class 1. Muhoozi issued. All army units have been put on high alert class 1. Roadblocks are being mounted everywhere across Buganda Kingdom right now. Ebyo njogedde bya luzungu. Mu Luganda kambaddiremu. Mutabani wa Ssaabatemu era nga ne mutemu Muhoozi Kainerugaba. Yayisa message eri ebitongole byonna by'okwerinda ne mu unity zonna ku ssaawa 20. Nga message eno yajituuma
DTG era messaging esoma bweti nti akiddamu Kabaka wa Buganda tagenda kudda. Kabaka wa Buganda tagenda kudda. Amaje gonna gateereddwa ku bwerinde ku namba yaabwe esookera ddala gye bayita class 1 enamba esembayo. N'abagamba nti eno message esindikiddwa mu bitongole byonna ebyokwerinda babitadde ku muletendera ogw'ebyokwerinda ogusembayo gwe bayita class 1. Era n'alagira red blocks oba emiziziko gye bateeka makubo okwaza ne bagiteeka okwetoola Buganda yonna era kati kyekiriwo olwaleero. Kansube nti abadde batambula mu Buganda emiziziko gino gyonna oba red blocks ezibereza amagye military muzira okwetoola eggwanga lyonna n'amagye agayiddwa mu Kampala mu bitundu byonna eby'enjawulo mubitegeere bulungi nnyo. Nakano kankwongereko. Mwenda bannakampala bali mu Kampala njagala mukimanye bulungi nnyo nti mubeere beegendereza nnyo. Abantu abo bemukola nabo emirimu si bantu balamu. Bantu mubeera nabo naye nga ababeega ku makyano lw'eggulo. So mbeere nga mwegendereza. Ekyo nakyo nkimaliriza. Kati bwe tuvaawo ku nsonga eyo njagala tutandike vidiyo eno olwaleero nga tutandika ne ka vidiyo kano bambi mwana ono yankoledde ka demo kano kabadde kalungi nnyo. Vidiyo etandike mbulambalamba. Amazima tumisinga Kabaka waffe era nga tiwulya tumisinga ebitenkanikani. Obuganda bugase n'abantu abalala bangi nkuyanja ab'enjawulo ab'endimi ez'enjawulo wali ajasi bagala kuba nga balengera Kabaka bikozi Kabaka bwe kiba nga kimulizeeko eddoboozi lyaffe amazima essanyu we litandika okuba nga tuwulira era ng'ebbanga ly'amazzi nga amazima tetumuliza amu emitima kati ssaawa zino gisobodde okuba nga giralikirira amu tuwulira nga just we are heart broke bikozi ne tunaakulaba Kabaka waffe era nga bwe tuba tuwulirize ku kigambo twandiba nga tusaba amazima tusaba tuwulirize ku Kabaka waffe wa Buganda buli omu asobola okuba nga amazima ga Katonda kakkana buli omu asobodde okuba nga awulira bwetimu nga wulira essanyu naye nga ssaawa zino twagala kulaba Kabaka tusaba just mu ddembe mu bulungi amazima tulabe Kabaka waffe wa Buganda. Kale n'oluvannyuma lw'akatambi ako njagala tutandike vidiyo mu butongole bwayo. Okusookera ddala buli Muganda yenna waali njala kutegeeza nti kitalo nnyo ddala abadde tebamanyi kigambo kino kakibategeeza. Abaganda abafumanga engero zino oba enfumo baali basajja bagezi nnyo nti Ssolwajja okwota asinga nnyinimu entannama. Kituufu baali basajja bakenkufu nnyo abafumanga engero zino. Ennaku z'omwezi ziri ssatu omwezi ogw'omusanvu mwaka 2024 akatambi mbutongole katambise. Mwe mwenna abeewuunya ebigenda mu maaso ng'obujonjo essaawa zino mbasekeredde. Nga namwandu bwe yasekerera omusika n'abafamiri nga bamubuuza ebyapa n'endagaano by'amataka by'omugenzi kumbe yali yabiteeka dda mu kikondoolo era n'abasekerera ng'abatema akakule. Nammwe Abaganda mbasekeredde n'abatemi akakule abakyefu abasikyolisudde gwa naggamba. Kandi bafire ku ntono. Munnange abasinga obungi mubadde temugoberera nsonga zino lw'ensonga nti social media mu Uganda ebadde tejjange zi myaka mitono nnyo. Kubaddeko za muyita radio eza shortwave, medium wave, ni kujia eza fama kwa za muyita FM. Muzino mwajira radio jibaita Central Broadcasting Service, chinana munana katonyeze munana, sakone chinana muenda katonyeze bili, jibaita nga chabasa fama. Radio yenu ya kulibu wakaba antubanji nyo, saba sanja Kabaka na hata andika uprogramu nyinjo, mwali echitobero, mwali musimebi chibio nanga programu zija zitunga kuwai kubanga zino nye simbi. Munange chibutamanya nti, mu nteekateeka okuva mu 1996 nga Kabaka amaze okweyunga ku lutalo luno abaamulamu amulaba ye amaanyi ge yassaamu yali alwanirira ekyo abasibira mu bwa okwali Obote ne Lutwa bye bali maze okujja ku Buganda nga aloza bigenda kudda neti yamanya nti bali bamusiiga bbula yaalwa. Okuva mu 1996 bajjenero b'amagye ab'ekimpatira mu biseera ebyo baatulamu
guru ne batesa either baza waganda batabakozawo lokuba anti modaganiza akolibwa okuleta sabasajja akabako kweta muluta runo zali zibawaliza okuzawo owakabaka babuzawo nene chikendirwa echali chikoseke bajjena bambuke bali bwakanyiza anti obakabaka batebuddibwa tebuzibwawo Museveni na yagala okutuukiriza ekisuubizo kyo ngabo mainti mukwefula teri ya mukwatira nsawo watu munnange bajjeno bano bwe bali baganyi nga neyo tradikano kiza besije kifefe yalimu omuli sejjusa n'abala abali baganyi bagimukisha muntu bali bonna bali baganyi wakabaka okuddawo naye Museveni abagamba nti katubuzeewo nze n'eddagala lyabo ate era nze njubukolako watu omusajja ono lyakitegeeza kyovula ati agamba ng'abaganda ng'abaganda we shall crush as we use to do it previously yali achitegeza mwenda muna anjuli la abarudde nga mbade mwoleza CBS nga mmanya wakoza wali ya mengo abavuku radio abakola mbwa kabaka abakola mulubiri abakola rudawa abari mmanya kabaka mikwano je bulichimu muna anjuli la njaka la uvila kufidi yenu nga inbox ya ngejude kufidi ya alero bwebawa anaku wangu utano mchinada mwakaga Yoseri yafubo kulaba nga abantu abenkizo abaganda abayiwo mubiri ku lokuzza obwakabaka bwa Buganda ebitundu nkanga ku buli 10 tebatu kakampala batibwa mu nsiko abasigala ebitundu ana byayingira Kampala ebitundu abiri nabitwala okuwamba amamboka tebyavaayo niwasigala ebitundu abiri Nekabaka mwe yasigala kwe bitundu abiri. Kuluna kulwemu ngamazo kuwamba nokutwake nokutekinga position buli kimu. Era ebitundu byonna ebyali owakabaka omuli bulange mengo omuli olubiri n'ebitundu ebirala machi de military barracks wonna. Museveni yasoka kosa bintu owakabaka n'agenda nga bikyusa mpola mpola nti abizza. Mu process yatandika okutandika okusimba empaji za bambega okubega Ssaabasajja Kabaka okuva mu 1980 mu mukaga bwe twatuuka mu 1993 ku matikkira ge enaggalabi na activating kye tuyita active ekigambo kye bayita activation oba activate mu lulimi olw'ekikesi munti mulina kye tuyita ba sleeper agents oba sleep cells wali kye bayita ba agent ba sleeper cells nga bo ba agent babero ba mbega nenga tosobola mumanya nti mbega era batali ku mulimu tasobola gukola era asobola okukola buli kintu kino ekya bulijjo wabula bamu activatinga nti ogenda ku mission eri n'asituka n'agenda kati Museveni yali yateeka dda kuva mu kimu kinana mukanga atadde ba sleeper cells agents mu kukabaka nga bamutambulirako all along Bubama no muti kila mchenda mwesatu. Naba activating abatandika okubega Ssaabasajja Kabaka. Wano mkumre na chenda mwena. Atandika okuzza ebintu. Omwali n'olubiri. Omwali nebulange mengo. Ulichumbia nanga atandika sobiza. Na activating abambega. Nibatandika okubega Ssaabasajja Kabaka. Okuva mkumre na chenda mwesatu. Nokutu okolwaleero. Nina obulumi okubategeeza. Nti mukyango Buganda buddawo abantu bonna abaali beetoolodde Kabaka ebitundu 7 ku buli 10 bonna baali bambega ba Museveni mu sisitimu ye gye yagamba nti yali nsobi omugenzi Milton Obote okulumba olubiri lw'emmengo n'alukuba era n'awangangusa Kabaka Mutesa yali nsobi ye kye yalina okukola nti yajja kukozesa Abaganda okusuula Obuganda n'okubuwamba kye kiri kye mbagambye nti okuva mu 1986 yatandika okubega Ssaabasajja Kabaka wabula bambega n'abafuula active mu 1994 ne batandika okubega ebitundu 7 ku buli 10 abaali bakola mu masaza magombola ab'okubyalo aba radio presenters simanyi baali bonna n'abaali badeyanye Ssaabasajja Kabaka n'abalangira n'abambejja bonna basinga obungi baali babega Ssaabasajja Kabaka essimu yange kweri wenvira ku live eno njagala reaction y'ebintu byenjogera
watu ngawe gomo sajja ama nyobuvuyo watu kwa CBS mani abali babega abali bakola mburange abali bakola mulubiri abali bakola business zakabaka abali bakola bulichimbuli okutusa wiyaleta wasanya ka Charles Peter Mayiga na atukiriza mission ye entufu eyo kusanyiza oddala obwakabaka ngane saba sibya kabaka na ye ko mutadde esawa zino oyagala okutegera ebintu bino byana tibitufu tulimu kubanja saba sajja kabaka tetuvu mamuntu nomu na yaba kunkube mmengo batambula ko buli kizindalo mu gwanga na dala mu Buganda ko nyimbe ko TV nga bagamba abantu mwogera ku nsonga za saba sajja kabaka muvoro Buganda tembako kimukola abali ku social media balaluvu kino kuliko bamba parliament batambula bakolo mulimu ogwo kuliko bannabya bufuza ba DP bloko simanya abe bonna batambula ntemokera kusonga za saba sajja kabaka nina njagala bategeza ku kintu kino buli muntu yenna n'abasajja abali mu diaspora abeeyita nti basajja ba kabaka Mayiga be yalonda bonna bana ba DP bloko na ba NRM bakola mulimu gwe gumu WhatsApp groups okumalamu abantu amaanyi n'obutabanja saba sajja kabaka era kyovola nti akatambi kali akafumbire bwakavudde yaka AI genda ononye WhatsApp group zonna ezirimu abakungu ba kabaka bonna n'abasajja ba kabaka bonna mu diaspora bashyalize ka video anti ubwe mwazine mukakuba era mboga linda ko abana bato batufu era bamba asirise abachekaza bekaza neba mba asirise bonna babadde bambega era nga bakolera Mayiga na kati bacha akolera Mayiga ayogera mama gamaga kansoke mbaza nyina katambika muzata kano maye muzata basi mogenze seka umura mirembe ulia muzata kavideo kano bagasa marobozi ga muzata nga challenging Mayiga nga Mayiga mu challenge ayogera bigambo biulira e chama zima obufuzi bwe na rembu singo obwobote no bwami Omugenzi Sheke Muzata yali mukyamu ono yajerega Obote n'ajerega Amini nti bali bajega era government ya Museveni tugirageranya ku ya Amini Muzata yamugambe kisira kigenda tuuka nga nawe government yogamba nti nyesinge ya Amini ngambi nyo nga n'abantu gwe kenyini ate batandise okuyisaamu eggaali ku the extent bajja kwogeza ne byotasobola kwogera nga nabo basoma zogakwata Sheke Muzata yali mukyamu kitegeeza muwe nnyo abasajja bannaddiini amatu niyo boogera muwe nnyo abantu abajja kusomidde ne boogera ensonga zino nga tatidde bulamu bwe kubanga abantu babeera baliko obuwaka bwa Katonda bwe boogera okuteesa okutambuza ensonga zino kansokeze njagala muffe nnyo ku pay details ku bintu Muzata bye yayogera mu kavideo akasembayo biki bigenda mmasa saa zino ku Mayiga chama zima obufuzi bwe na rembu singo obwobote no bwamini
Sheikh Nuhu Muzata batte yalimba. Alright, tugenda mpora, mpora, mpora. Tugenda jikwata mpora. Tugenda jikwata chi mpora. Kati mukatambi kebata de njalo ko bazamwe na abana abakoze analysis ne forensics nzebe nabadde mazo kuva ko bali nyomo bali taba comrade mwasoma era mwaita na ye nina chenja gara ekirala mutegere empandika yabaka bano engeri je bawandika mu Luganda ku nkomekerero ya katambi kasaba sajja kabaka njia ebira byona mwabyogedde birungi nnyo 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 ne nina chenja gara musoke muulirize mukatambi kana akasaba sajja kabaka jika komekereza wali katika akano kengenda kabazanyira katika nsoke maro bategeze kintu kino kitegere bulungi nnyo mu Buganda tuyina ebigambo bibiri bwengamba ba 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 mba difalinga ku kintu ky'omuntu ba ku bantu b'omuntu ekiga enyukuta bane abba mba difalinga nti difalinga ku bantu b'omuntu oba ku kintu ky'omuntu abantu b'omuntu ba abba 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 mba difalinga bwengamba nti abange mba difalinga ku bantu bange oba ekintu kyange b a n g B A N G E A bang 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 B N G E bang mbantegeza nze bwingamba ba mbandi fali wabantegeza abantu b'omuntu obwe kintu ky'omuntu njagadde musoke mutegere kintu ekyo kati bwemba njogera abantu bange kitegeza banvunanyizibwako bwemba njogera bwenjogera ba oba abantu ba ba gundi mba ndifalinga ku bantu b'omuntu gundi oba kamayiga bwe yawandiise n'obuteeka mu video ya AI okwogeza Ssaabasajja Kabaka mwenna twanalyzinze forensics apluro Kabaka obuteyanjula obugali maaso empeta omutwe Kabaka obutatemya kubanga mu butonde omuntu yenna omutonde atemya wakati w'emirundi mudakiika ezo teme mirundi wakati emirundi ana mukaaga ku nkaaga omuntu omulamu atemya emirundi ana mukaaga ku nkaaga omuntu omulamu ng'otemya ne mu video Ssaabasajja Kabaka ndozo okutemya simayo ade bamupozinze ekyo nakyo mwakyanalizinze omuto guno nago mwagandala izinze empeta kati mwina kye mutandala izinze kye kiruwa Ssaabasajja Kabaka bwe yabaddega bamwogeza eyawandiise obubaka nga bwe yawandiikidde alina kye yerabidde buli nnyukuta mu Buganda ekyusa okutegeezebwa kw'ekintu oba kye tuyita meaning Ssaabasajja Kabaka wabanga ayogera ebigambo tubuya bulungi nnyo era waba abyogera aba abitegeeza bulungi nnyo omuntu Ssaabasajja ebiseera kasooke mbategeeza Mayiga bwabanga ayanjula abantu abakulembeze ba Kabaka wayogerera nti abataka abakiise abamagombola abaami ba kabaka nga bali falinga konti bano baami baweereza kabaka nga akose nyukuta ba abaami ba kabaka kati muka video kano aka AI Mayiga yabadde nga yeetaddemu nga yagala bamwebaze yerabidde okukyusa obwannannyini bw'abaweereza ba kabaka n'alowoozesa abantu ti kabaka ate yeebaza abaweereza ba kabaka kabaka ki ng'ate kennyini gwe bawadde eyasomye speech ye ate yeebaza abaami ba kabaka abasajja abaami ba kabaka abaamasaza n'abamagombola oba mufunye bulungi nnyo kankabazanyire wano kubasaagala baluyisa wano alinawakati nkusomozebwa njagala muli enjawulo
Tuwebaza katikilo ba minister. Ba minister. Na ba ambiwa kabaka wona urokusigala. Ne abami ba kabaka. Sabasajja kabaka waba yanjula abantu abo. Abanjula nti abama saza abama gombola. Oba nateekako abami banga abama gombola na abama saza. Wabula ono byakoze empandiika ye. Yakireseyo ng'alinga nti kabaka yabadde yeebaza abami ba kabaka omulala. Ba kabaka omulala. Kitegeeza nti eno yabadde fake message gye bawandiise nga beerabidde Oluganda olujanjawaza bulungi nga Ssaabasajja Kabaka bw'alwogera. Oba munfunye bulungi. Abaana mwakoze forensics naye ako mwakeerabidde. Kitegeeza nti eno buno obubaka bwonna Mayiga yabwewandiikidde neerabye nti Ssaabasajja Kabaka atasobola kwebaza baami ba Kabaka. Abaami ba Kabaka, Kabaka ki? Era Ssaabasajja Kabaka gandi abamasaza abamagombolola ne abaami ba Kabaka, Kabaka ki? Mbagambe nyokota bbiri za njawulo bane a ba. Obwana yali genti abamasaza abamagombolola weyandibaddako ne tenu abaami ba Kabaka, abaami ba Kabaka. Ate nga Kabaka yennyini yasoma obuki, yasomye obubaka obwo. Ndowooza mukitegedde bulungi nnyo. Oli yawandiise lip speech eyiye n'agiwa Kabaka ne bagiteeka mu AI agisome. Mu luzungu bagiyita reported speech. Obubaka oli ng'akuwandiikidde obubaka ng'omusomere ku lulwe. So si wa Kabaka nti yawandiise oba yeesomedde obubaka obwenedda. Ekyo kikyamu nnyo, ndowooza mutegedde bulungi nnyo. Kati abazzi ne bakola simanyi bano basimye bakagege baani bonna mulina ebintu nabagambe ekizibu kye mulina. Bw'oba oyagala okumanya owaaka bano totegera naye. Mulinde engeri gy'asengekamu ebigambo by'Oluganda, engeri gy'aweerezaamu obubaka bwe, gy'abugatta, ojja mukwatira mu makoono omukyala. Kati Mayiga mu bubaka bwe yawandiise ng'ayagala AI musomere, bulowoozesa abantu Kabaka yabuwandiise yeerabiddemu ekigambo nti ennyukuta ba oba ba ne a ba. Mukitegedde bulungi nti abaami ba Kabaka Ssaabasajja Kabaka aba abanjula abaga nti abamasaza abamagombola. Oba yandigambye nti abaami bange abamasaza n'abamagombola so si ba Kabaka. Kiba kitegeeza nti olwedde oyina omuntu omulala Kabaka omulala gwe yabadde yeebalizaako y'ani? Kabaka omulala mu Buganda tulina obuyi Kabaka atasobola kuyita abaami abaami ba Kabaka abamasaza n'abagombola. Mukitegedde bulungi it was a reported speech ye gye yawadde nga ye gye yabadde ayina okusoma. Kuba Mayiga aba bayanjula abakulembeze abamuyamba okufugako, wateekeramu nti abaami ba Kabaka kubanga baami baani ba Kabaka. Era asoma abalangira n'abambejja basava ne bannaava abajijjaffe abakulu b'ebika abakiise mu lukiiko lw'Emmengo abamasaza abamagombolola nabaga nti abaami ba Kabaka ye Mayiga walina kyadresi nti abaami ba Kabaka kubanga baweereza Kabaka. Naye ono mu reported speech gye yawandiise mu forensics bw'omutaasobodde kutegeera nti ate Kabaka yeebalizaako Kabaka omulala abaami ba abamasaza. Okitegedde bulungi. So obuwandiike bwonna bwabadde bwa Mayiga kuba Kabaka tasobola kukola nsobi ye. Mudde mulabe video zonna z'abadde akola mu biwandiiko byadde yeesomedde tatetakola nsobi mu Luganda. Eyo bubaka bwe nabadde njagala obategeeza mu forensics endala. Alright, njagala okwebaza gwanga mujje nendo za kasoka tukole ddala forensics omulala wano tumalirize tugende maaso n'ebirala kuba obudde tulina butono ate information nyingi.
Kati yeni yabadde awakana nti software yo natali yo latakozesebwa w'erimba. Abaana babajjidde mu video bungi nnyo. Mwe mulina kano kenjaro baza nyirako akomusabi w'omupiira Ronaldo da chiki seconds ndowoozeemu. Mutegere nti basobola okwogeza omuntu olulimi Ronaldo baagala. Kaabo. Abantu baffe mwenna. Nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa. Kenjagadde obbalaga. So omuntu asobola okukwata ekifaananyi ky'omuntu n'akyogeza ebigambo byayagala kyogere ne kikola bulungi nnyo. Nza mutegedde. Sagara mtu adem babu uzambu simetu wa mtu adem softu ya wati wati noda chintu chonatu wa chimaze bulungi chetuetaga chile chintu echi tuetaga Ssaabasajja Kabaka nga mulamu wako mwomu nsie yobo wabobwe tetuetaga bintu byonna nchidamu tetuluwa na TV tetuluwa na radio tetuluwa na minister wa Kabaka tetuluwa na TV presenter tetuluwa na bloga yenda tuetaga chigambechi Ssaabasajja Kabaka nga akumi Buganda visi gati tuetaga kumanya kubanga tetuli wano kusinga twagala mulambo wa Ssaabasajja Kabaka au tuvuddewo kati njagala muulirize akatambi kano NTV yakagasse naye abataka bonna abagenze kansoke mbalo kubawa echange tubadde tujja tugulubana n'abataka bano nibagendo wa Museveni naba wa sente nibagule ttaka nibagendo na basa naba twala yo nibasabo gendo kula Kabaka chokeno mbulange mayigaba takabagano gendo kula Kabaka abasajja ba Kabaka bagano gendo kula Kabaka emivuyo mingi nyo njara kubuza Obuganda bulina enkuluze enkuluze kye kitongole ekikwasaganya ekitavu kya Buganda eri ensimbi mwezili kasoke nkubuze goroza lwaki Buganda si ya kutensimbi obaya kutte mu ndyanga nejja mu obuma nebo wabataka bagende lwaki bagenze wayo seri nga nababuli awodde wano nti abataka bano bagenda bawe byokwogera era bakomere batubuulire biki baagala tuwulire ndowooza kati okitegedde yo seri tasobola kuwa sente oveeyo ogende ate okomewo oyogere ffe bazzukulu ba Buganda bye twagala okuli bekwata ku Ssaabasajja Kabaka kiba kizibu nnyo. Kati njagala Baganda mwana mutegeni temana basajja abagenze bonna ekisinga obukulu nti abasajja bonna abagenze si bataka abenkizo bonna bansole abataka abenkizo basigadde ijana gomo odenga yagenze awo bataka baki bataka ba bataka ba bikwangala era bataka mwe nga sina zanya katambika njagala bagamba mugenze ne mujja kweza bwe muligana muli kimwayo nkiddamu mugenze kubiragiru ya Museveni ne mujja kweza wabole muli gana muli kimwayo oluganda lutufu nyo bataka mwe mugenze mulieza bwe muli gana muli kimwayo munki mwanange yesimanyi ye munakimwayo kubanga yeyo seri taleka bujulise okulya nkuzi bwa kwabasukka n'okwetekewa wala banga akajonjo kwa basukka teri muganda eyabala banga mutudde maaso ga Museveni nga munekane kanye mu minagi munekane kanye mitega nswera n'ebizibaawo nabo wana ekyegulo ne mulya ne musaba ne sent ate mugende kati njagala mu paying attention kukatambika njagala muulirize wasemba wokka ekisokera dada omuntu yali agadde okubuuza bano abataka abagenda abalyeza bwe baligana tubali bali kimwayo oba tuli bakimayo mu ngeri yonna baagala tugamba nti ekibatwala ekikulu kiki nga mukama wabwe Museveni ne mukozi we Mayiga bafulumiza akatambi akogeza Ssaabasajja Kabaka kati bo nabakatambi bakawakanyiza ekyabasudde mu kutambula bagende kiki ekyabatutte nabakatambi bakawakanyiza kubanga akatambi olwandi badde okufuluma ekibate kitutwala awattu tumulabyeko ayogedde
namu akatambi mwaka wakanyiza chechibuzo kubange kyade kibatuwala proof of life bajiletedde mu AI ate namu akatambi lumalo fumenkera ne mwana mugenda anya siriwaza mu nemwe temule banga abazanyisa muzanyi kumutategera njagala muliza akatambi kano wabula ku nkomero yaka abataka babiri abasembye okwogera mugenderere nnyo ebigambo byobwogera lwaki mbigenderera nnyo mu Luganda tugamba gambo b wa mwenga alisanga ku moyo gambo b wa mwenga alisanga ku moyo ekivunulwa ati omuntu yenna bwayogera ekigambo kiba kimuli ku mutima ne ku moyo wabula bwanywa mu omwenge gumujja kensonyo okwogera ekigambo ekyo gwe noza nti aho yatamidde ayogera bo no omutamivu tabaga maguja agenda okwogera ekigambo ng'akimanyi kati njalanza nnyo akatambi kano akaba takabano nga bali bagenda ogenda njagala mubeere specific ku bigambo ebyasembye bataka nga boogera babiri uliriza bulungi nnyo Mezi banjo kumanye mbera kabaka mwali zibadde zavadda ku mutimbagano neziyingira ne munda mu mmengo muzimu ku nkiiko ezize zituula ku bulange abakiise babadde nga basakatikiro ku nninga okubannyonnyola ebigenda mu maaso n'okukkiriza abo abeesobola okutindigga olugendo bagende balabe ku mutanda emmeeme ziryoke zibakke kati ffe abeesobola tetuyinza genda kumulabako tulina ebibuuzo bingi ng'abakiise gye batubuuza kakati singa ngamba obuganda nti mugende mu mulabe profeso oluzantu bamika banaagenda ennyonyi tizibulwe n'ebifo aa katuleke naye kabaka bamulaba akawungeezi kajjo waliwo akatambi akaafulumye nga kalaga nti kabaka yabadde alina okwogera kwawa nga kukwata ku bulamu bwe era n'asuubiza okudda okwaba obwe mu bbanga eritali lyewala tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro bya basawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera ng'akatambi kano kasaasaanira emitimbagano bajjajja abataka b'obusolya nga be bakulira ebikamu bwakabaka bwa Buganda nabo baabadde batuuka ku kisaawe ky'ennyonyi entebe bano nga beeronzeemu abatonotono baatubuulidde nti ke kadde bagende Namibia balabe ebiriyo okusinga okubeera mu byampulira byogere ng'engalabi ya nyanzi kiba kya buli az'amaanyi okubeera ng'abakozi b'obwakabaka bwa Buganda be babuulira obwakabaka bwa Buganda embeera Ssaabataka Ssaabasajja gy'alimu ekyo ne kisalawo ng'abataka kya buvunaanyizibwa abataka okugenda Namibia balabe kabaka waabwe bwafaanana era ttiimu eno ekulemedde omutaka Kyaddondo omutaka Rumwa omutaka Kasujja omutaka Maweesano etambula ekiro kyaleero olida wano wenjagala muteeke amaaso n'obwongo wano wetugenda mu katambi kano njala muwuliriza ebigambo ebidisembayo mu bataka bana babiri njala muteekewo nnyo obwongo ono asooka agamba ngawe bataamanya nti kabaka ali mitala w'amayanja era etamanyi nti Namibia ali mitala w'amayanja n'omulala agenda okwogera tetumanyi watu namusangayo nga mufu oba nga mulamu naye ng'akatambi kadde kaafulumye jjo wenjagala muteeke nnyo essira omanyi nabagamba mupenge attention to details aboogera bano jjukira bano ba state agents abaagenze bonna bantu b'amayiga ne Ssebugwawo ne Museveni njagala owulirize ennyo wano ewasemba ewasemba wano wenjagala wano linda katononya wano teeka buli muli coding akantu kano wenjagala muteeke ensonga enkulu wano wulira omutaka Rumwa omutaka Kasujja omutaka Maweesano etambula ekiro kyaleero awo twasooka kumanya nti ali mitala w'amayanja tamanyi oba ne Namibia matala mitala w'amayanja olw'okusoomoozebwa okunene ku tubina olwaleero toyinza kubuusabuusa ani ateekwa okusoomoozebwa asookerwako ye mutaka kubanga abazzukulu babadde banga batubuuza Ssaabasajja ali ku ki tusaba busabi omukama atubeere Ssaabasajja Kabaka abe nga
achari mulamu obanga mukama chamwadde obulamu yaddenga kimanyi bulungi nti mugonvu. E Namibia basubira okumala ennaku ttaano nga batubuulidde nti osanga Kabaka okubakubako ebirozo bw'aba muyiki n'amuyamba okuddamu endasi. Mukama yatuwa amaanyi bwe tulira na Ssaabasajja tumala okukola kyonna ekyetaagisa okulaba ng'abeera obulamu. Okakasa bazzukulu baffe nti tuli bagumu era tetuyinza kuva ku nnono y'abakadde baffe, abajjajjaffe, abakitaffe gye baayitamu okukumaakuma Obuganda n'okukuuma ennono ya Buganda. Tubabuuzizza obanga ensonga zino mmenge ezimanyiiko. Abakulu b'ebika ffe tuzaala abaami, kitegeeza mu Bwakabaka tuli bankizo. Tewali wantu wonna wasobola kutulema kutuuka ku nsonga ezikwata ku Bwakabaka bwa Buganda. Basabye abazzukulu okuba abakkakkamu ng'asula ku ttaka kubanga bo baakudda n'amazima agataliiko nfuufu. Information abantu gye bafuna balinganga babuusabuusa, bwe bagamba kino boogera kino, baagala abataka bennyini baba information yeyo. Buli tubakakasa nti tetujja kuva Namibia nga tetulabye Ssaabasajja Kabaka okujjako nga si gy'ali. Amawulire abataka ge basuubirwa okuva nage Namibia buli omu alinza okulaba oba geegana amaleggobe mu kibya oba nga banaaba boonoonye budde nga bawunye mu mugenekero. Munansonyiwa okuseka ebyembi bisekerwa. Ebyembi bisekerwa. Otulo tetumanyi alirira nnyina. Nkiddamu, ebyembi bisekerwa naye otulo tetumanyi alirira nnyina oba kitaawe. Kanzeeyo wano. Abataka bana beeyita abataka. Ebigambo byayogedde bana babiri byokka bikumala okumanya nti bamanyi kye bamanyi kye bagendako. Temukwata mu video mugireke etambule. Wano wokka wano. Njala muteke nnyo obwongo wanoka wano wenjagala. Wano wenjagala basigade sigade njagala muteke obwongo bana babiri bana basose wano. Muli coding akantu ako bana bataka bana babiri. Oli yagambi abat Namibia batamanti kiri mitala wa mayanja. Oyo oyinenga motaka omukubako nkyatamayiti Namibia kiri mitala wa mayanja zadabanyi Namibia kiri oba kiri kasana oba kiri mu bwendo oba kiri mu Northern Uganda. Oyo ne motaka naye agenda omutaka wo 10 agamba tamanyi bakabaka yafo bajali ne baseba musangiyo nga mu njara mpinga attention ku bintu bino banonno bataka abagandi bagenda ulira bulungi nyo njagala tuzanya kantu kanu mukategere ulira omutaka mawesano etambule kiro kya lero obasoka kumanya nti ali mitala wa mayanja matamanyo bane Namibia ni Namibia matala mitala wa mayanja wanji olokusomozebwa kunene kutubino olwa lero toyinza kubusa anyate ko kusomozebwa asokerwako ye mtaka kubanga bazzukulu babadde banga batubuuza Ssaabasajja ali kuki kusaba busabi omukama atubeere Ssaabasajja Kabaka abenga akyali mulamu obanga mukama kyamwadde obulamu yaddenga kimanyi bulungi nti mugonvu. E Namibi biba bataka Museveni byawadde obuuma bagende Namibia. Singa ensimbi oba obuuma obatadde mu lugendo bade babutujjemu kimu mu nkuruze ya Buganda tetwandibadde nankenyera. Naye nzize mbagamba video nga maganti abasajja bano Museveni agenda basindika bagende ku biragiro bye era alonde mbawulira nti beyeesiga era bagende banyabo ne basibo abataka ab'enkizo abadde besaano genda. Oli omutaka gy'agambye obatamanyi Namibia mitala wa mayanja ne mutaka agenda aina abaana baso na mabera mbaba wasa baina na bazzukulu kati omutaka kasujuru binga taliko omutaka kairaga ajule taliko omutaka mugema taliko kati ono omutaka kasujja eno nsowole gitwandise nsowole embidde etaliibwa etasibiwa muwumbo gwa mbere basogola mu biso musogolerewo oguvaamu enkenku. Ono kasujja gomuulidde ono siye kasujja omutuufu eno nsowole
mubaddenga muri ya program bazukuru ba kasujja ebu sujja nga bawakanya obukulembeze bono kasujja okuri ya mu street eno nsore oba mbidde eya bataka etasobola kusibwa muwombo nti bagifumba mu mmere ono kasujja mufu bwe fufulufu tajibwako batajibwako baka babazukuru be oyo mufu kasujja mutufu teyagenze oyo gomuloza nti kasujja mufu mutasingwa teyagenze taliko musoroza oyo musajjatu nechigango kibachi menyako mutesa siruwengo oyo naye teyagenze katukulu kwandi baddeko abachala abantu babazana bakabaka babiri kwandi baddeko nabikande oyo tebamanyi mayigata manyi nabikande bayani era singali amanyi wali andi badya muje chuunjula mboni bya bya Buganda omba iyo tatudde mukubikola sikata bya mayigale bomutega sikati kine kidomola cha bidi kwa kiliko sikati walaya akifungula kati mayiga yanonyako nabikande nabuza nabikande yani ndera kumanya nabikande yani akolangani nabikande yamugula tamotegera nanonya nakubulwa ngane nakubula naye amwagala nakubulwa yabula tamumanyi nakubulwa yani kati bano singa bano bade bagenze pandi gambia gushinza isaba sajja kabaka katulinda abantu chimanayogera niba nabali u wode wao tetwagala kwerumya ndoza mutegedde bulungi nyo kati aho mutegedde bulungi nyo naye ninesanyo okubategeeza nti basajja bakabaka okwetolensiyo nalabaza nabakabaka bakoze omulimu ogwetendo okuba nti obaka babunyiza wonna okwetolensiyo okutegeeza ensi nti sabasajja kabaka Buganda yawambibwa ngera okubaza abasajja bakabaka abagwanga mujje okubati mukozo omulimu gw'ettendo njalo tegeza baganda mwena nti government ya Bungereza onakulwa lero ewereddwa ebbaluwa mbutongole ejiraga nti sabasajja kabaka yawambibwa nga abajiba wadde era nabo bagisivinze ye gwanga mujje katonga ajula ebbaluwa eno ewereddwa yolwaliro era ne receivingibwa ambassador wa Bungereza mu gwanga ya Uganda ebbaluwa eno etuuse olwaliro yiyo ne stamp yiyo eraga nti e receivingiddwa enakuza mwezi satu the British High Commissioner to Uganda ewereddwayo era bagifunye ebira sigenda bibasomera kamba somero kuwa na katono nnyo musoka mutegera abana ba gwanga mujje katonga ajula jiba waddeyo gwanga mujje endagiri mujimanyi reference number ebbaluwa eno eri 000/10/2024 MSM references inakuzo mwezi sato gomuka 2029 to the British Prime Minister of the United Kingdom Right Honorable Raj Sunak 10 Down Street UK .uk.government.uk through the ambassador of the United Kingdom Uganda His Excellency Kate Aria PO Box 7070 Kamocha Kampala Uganda Restate of life of the King of Uganda His Majesty Ronald Muwenda Mutebi II and his whereabouts Gwanga Mujje Katonga Jura is one of the oldest pressure groups formed in Buganda Kampala Uganda East Africa It was started to pressurize Baganda leaders over the promotion, protection, and to preserve the values of norms, cultures, traditions of the Ganda tribe in Buganda Kingdom, Uganda, East Africa. On 8th of 1962, your government handed over the instruments of power to the government of Buganda that is the day we got our independence from your government. Then afterwards, the next day, on the 19th of September 1962, you did also hand over the same instruments of the government of Uganda as well. This implies that we got two governments in one under federal framework of Uganda as former protectorate. The same was done in Tanzania with the federal state of Zanzibar. Eche chimoku chitundu eche barua.
kitegeeza nti government ya Bungereza emazo ku savingibwa ezena mebya bazi savinga kati ku lokubulo mukaga nkozo mwezi mukaga bagenda ku British High Commission bagenda ku bibirira kya lisikwe kalakasa balo ya wandisa abantu bawandise ekintu kino moja Museveni, how are you kansubiranti woli gakubugumia bobo ya galo gama nyakubira Joseka milioni ya kukubulia weta mamu kuta seka baka Daudi Mutesa ngate wali tulituwali mu analogo ngate tulimu dite tulimu digito katulimu analogo tulimu digito whereby information is passed through social media and is shared across the world where Ugandan is the best tuwe kuziso gongo wa fengara antu abasobola okwanalyze ng'ensonga zino kutegeeza ensonga zonna kijja kuba kya nsonyi nnyo okuba nti ensi egenda kutegeera nti weetaba okutta mu seba Ssekabaka Mutesa weetaba okutta matabani we ng'okozesa enkwezenge information tujina evidence tujina wekimutu kirina so it's high time you are about the mission Kabaka atasula mu njuyo Kabaka sigwa omulisa Kabaka yakuyambako if it wasn't Kabaka Ronald Muwenda Mutebi the second wandibadde wa where will be without his magic the Kabaka of Buganda the same question I'm asking Janet Kembabas if it wasn't his magic the Kabaka of Buganda wandibadde wa wandibadde ofuira omukka gwo mukazi gwe kati wali embere kudambigirwe no zimba gatadde ezimuzi mutu tektaka ya Buganda singati yali mutebi singati bali Buganda mwandibadde wa omusajja gumutta tayina muzibu abaganda batta tebayina muzibu mubajje ko buli kimuntu bayina buzibu mbo wangu kusa tebayina buzibu what happened to you you think you are going to harvest this world no Obote was there Amini was there Ruto was there Muwanga was there everyone was there what happened to them the same thing which is going to happen to you very soon but I'm here to inform you whatever you are doing against the indigenous Ugandans it will be used against you in the same form on the same occurrence you are paying and we shall use the same powers of instruments you have right now and those powers are going to be implemented and applied to you as well because it will take time to change whatever you've left behind. We shall use the exact rules to treat you they who have been tricking by Ugandans, mostly the Baganda, the Banyoro, the Batoro, the Banyankore, the indigenous Banyankore, they have suffered more than we Baganda. Nchidam, ladies and gentlemen, the indigenous Banyankore, they have suffered more than we Baganda. Because remember the history says that Museveni at one time he wanted to become the Mugabe of Ankore. The indigenous Banyankore said, Waka Swara Nyoko, it is impossible to swara kufuka Mugabe. Twayanga tware mana era ne baganagana okuzo wakabaka bwankore bagana kati nayagala yefule nti yasobola kubanga akonkalinga buli kimu it is very impossible omwava asigala mwavu ne mwafunda sente era asigala ayolesa obunafuwe obukopiwe na buli kimu okukiraga nti mukopi there is no how you can treat someone you don't feed you don't pay money you don't pay what and you treat someone like an animal Chichi mulina. Chichi chibali mbongo. Mudira mutya omuntu akubezezzaawo n'akuliisa notandika omuntu lugunya okumutta. Kabaka yabakola ki? Omuganda yabakola ki? Omunyoro yabakola ki? Omutoro yabakola ki? Omusoga yabakola ki? Moreover, what did the northern Ugandan people did to Museveni's regime? After the war of 1986, you waged the war against the northerners by creating your own personal labor groups known as Joseph Okoli. The northerners, they were killed, they were slaughtered without a reason. Why? As you speak right now, you spend almost a half of the economy into the spy network across Uganda, in the diaspora, whatever you want to
put spies there. Busy poisoning, busy spying, busy torturing Ugandans as if you are going to harvest this world. Nobody will harvest this world. I'm repeating this message. Nobody will harvest this world and you will go with nothing. Baganda, we are not interested in your power. What we are interested in is our culture, our king, because we can work, we feed ourselves, we educate our kids. They suffer and looking for jobs. For us, we don't complain. So if you think that Baganda, if we are interested in your seat, no. We are not, because we are comfortable where we are. But for you, when you are sleeping with your wife, you'll be there thinking the Baganda, they are going to take over power. No, we are not interested in power. Because we've been there in Uganda since 900. We've been taking care of ourselves. No one. We don't depend on the government. That's why you found it very difficult for some people on social media to be compromised, that those who think that they are there for money only. At this time around, we care about our nation, because my generation is spoiled. My father's generation was spoiled. I can't leave my grandkids to suffer the same way I've suffered. No. A big no. Echuchicham. Mureke saba sajja kabaka. Mureke ulichimuchi tambure gaba chinoko tambura. Esazi ni mumu ine mundu. Muda chikamba we kage mundu esu ulo kuda mikono java andu. By the way, the mentality of thinking that you will lure people on gunpoint, that is the old-fashioned system of luring human beings. Ever human beings, we sit down, we discuss our differences, and we settle our differences. But the more you keep on killing people, the more you get pleasure, because on daily basis, people produce kids. And you can't compete with God. You kill 100 today, at night, or during the day, they deliver almost 1,000. So will you keep on killing until when? The only solution is to sit down and we settle our difference. And we don't have big differences, because the constitution is well situated and written that power belongs to people, and that people are the ones to decide who's going to lead them. Not a power of gun, not a power of gun. No. Gun is the old fashion of rulers, not leaders. Ask yourself, why the big nations, they are the ones supplying weapons to Africans who still have that mentality that the guns can lure people? No. Ask yourself, why big nations like USA, Canada, European countries, and UK, they are supplying weapons to Africans? Because they know, for us, we are still behind. We think using guns is the way how to lead people. No. Because for them now, they have democracy. They sit down, they solve their own problems, not using guns. But for you, on daily basis, you purchase weapons of mass destruction. Whom are you fighting with? Toina gorwana na ye. Toina gorwana na ye. Uruwana nani. How dare you fight with your own citizens, the taxpayer? You fight with them, you kill them on daily basis. You are lucky enough that Ugandans, they don't care about politics. As long as they have jobs, they sleep, that is all, nothing they want. Basa solo musolo unwilling linga tebaguma ina gumanya, and you enjoy. Ladies and gentlemen, kasokana kono kabagambe bayingarabi yange bila mumule bintu binji. Go muzadde yena. Genetic kataha mu 7. Aragide Minister of Education ne you name. Okudam okubiringa buto buli mwana yena agenda kutula P7, senior 4 ne senior 6 1. Already abazadde bali basasula da sente zaabwe za senior eza P7 ibibuzo ne senior 4 ne senior 6. Musinia P7 bali basasula 1,800, babala gide bade basasula 1,800 kati ya 1,016. Aba senior 4 bade basasula 1,200, babage bade basasula 1,200 eje 1,400. The same applies to me to senior 6 bade basasula 1,300, babage bade basasula sente ndala kubanga banonya sente bwe bagendo zijayo. So kino kyonna mu kikolo okulemesa abantu okusomesa abaana baabwe. But what goes around comes around. Echi eryetolola era bimala nebidde biina okudda. Byonna bikola okusaanyaawo eggwanga kubanga mulina kye mutya.
Fere tuina gototia. No, te tuina gototia. Kubango ya fellow human beings. When you kill me, my life is not add on you. My life doesn't add anything to you. I remain I with my life. Te chitari bonzita obulambu wange temo yongi la kugwe nchogena kuwangara. No, nsiga zobulambu wange. Nawo siga zobu. Era time oyina okufiira wojo fira. Abantu be wakatta mu 7. Wandibadde kati wafuuka. Wandibadde kati wenkanangani. Wandibadde oli myaka nga 18. Naye buli lwotta. Obulambu bw'omuntu gw'osete bweyongerako kugwa. Wabula ate weyongerako pressure. Kubanga botto omuntu. Ekintu kiri kisigala kigamba. Mpaka. Nawo olutteka mu komerero ng'ogenda kufa. Kitegedde. So. Toina kyosobola kuzzaako ku bantu. Bomona afuna solution y'obulamu. Atenga eri simple nnyo. Ntentito security esinga mu nsi yonna. Kwe kubeera ku lunyiriri lumu n'abatuuze babo mu nsi yo. They can protect you. Rather than purchasing weapons of mass destruction. No. Mulira kenafu. Bannayuganda bakira ku makina bagenda ne balima. Basomesa abaana baabwe. Babajjanjaba. Bafunye passport bafunye bwe ngatabana kibasabye mu government. You are lucky enough. Basa solo musolo and willingly nokumuta bagumanyi. Ne muri mukuta bana Uganda out of the ku bude buduka. Katika tugende ku geopolitics. Musabire nyo sabasajja kabaka esonge sike tugereze kwa tugenze ku geopolitics. Kansulati mapuga de mapuga atuse. Tutandike video yolwalio. What war policy esindi se chuandi kuruwa lero neba nae nse neu nyeba na wasaji waba asumira luda wa bane muna sonyo bugu muli nji evida ni ufuzi biyata andika era bulichibina cha ufuzi chibande china edikota yacho nenge vila tebili active na kora mirimu ejo ekibina cha national platform cha zimbe chitewe ne chiteka wone structures ona uchatu kideno kuteka wo ekiwayi mu kisomeseza bannabyabufuzi okusoma ebyobufuzi. Poliisi bwe yawulidde ekintu ekyo neeragira bunnambiro nnyo National Platform ejje banyonnyole abasomesa bye bisomesebwa n'ebikolebwa mu ssomero eryo. Poliisi wandise bw'eti. The Secretary General to the Secretary General of National Creative Platform Makerere Kavule on 28th June 2024. Invitation to Uganda Police Forces headquarters to clarify on the activities of School of Leadership operated by the National Platform. It has come to our knowledge of the Uganda Police Forces that the National Platform has opened a leadership school operating at the party former headquarters in Kamocha. It is in the best interest of the Ugandan police ascertaining the status of the school content, thoughts, and facilitators. Nti boba gamba. Nti okusinzira ku polisi beta aganyo kumanya okusinzira bonga ba polisi okufuna ebikwatagana ku somero lino erili ekamocha. Ebisomesebwa ebiyigirizibwa nawo benyini abasomesa. Kenjagadde soke mbateremu akantu ako. This is therefore to invite you for a meeting with the Director of Human Rights and development training Uganda police at the police headquarters in Naguru on 4th July 2024 at 10 a.m. You should not exceed 3 persons in the meeting. Baba Gambia, nebi singa ukwebio, tubaita murukungana, urechama, ngaluiti dua, akulida, ebenkuwa saganya, embera z'abantu, n'okusomesa, mu kitongole kya Uganda Police wali enaguru ngaba isona ku rancha ku sawa nyezo kumacha era babagambye nti ku bantu abagenda okugenda yo tebasukka bantu bana abagenda okubira mu meeting eno ajuwandise ye SPC Kafero Moses Kabogo PCSR najuwandika ku lwa Inspector General of Police copy ne bajuwako Inspector General of Police Director of Crime Intelligence UPDF yebaluwa kati bakulu. President alibagamba nti njala tuloze nga bakulu ate tukole ebintu nga bakulu. Mwajewo piano ne mudetawo eziti kashoke. Kati mwagala tugamba nti kibaita
esomero lyo bwofuzi temukimanyi era mwetaaga okumanya kiba somesa nga D bwe mwali muwandiikiddeko National Buzz Movement okumanya basomesa ku kitebe kyabwe eri nga D mwali muwandiikiddeko Democratic Party okubabuuza ibasomesa ku Democratic Party headquarters nga D mwali muwandiikiddeko Forum for Democratic Change FDC basomesa nga D mwali muwandiikiddeko Katonga Function ebabuli biki basomesa nga D mwali muwandiikiddeko DP Broker enkungana zibagenda mu okusomesa Ngati mwali mwandiki deko mpoga de mapoga na wewe tibatambisa okusomesa. And I'm here to inform the international police that Museveni's agent and your agent mpoga de mapoga is moving around across Uganda blackmailing propaganda rising on Robert Kyagulanyi Ssentamu across Uganda. Instead of investigating where mpoga is moving, now you have concentrated to know what is taking place in Kamoja. Ni mwabani ya waruga. Ebintu biwandiikiddwa mu constitution okusomesa abakulembeze okusomesa abaagala okumanya ebyobufuzi na buli kimu n'ekyo kibeetaagisa okuyita abantu okubabuuza biki okusomesa njala sooka kubuuza the inspector general of police have you ever written to NRM and Museveni asking them what exactly is taking place in Chankwanzi because Chankwanzi it's a political training wheel for F wing for NRM whereby they brainwash people including you were brainwashed to the fact that you can't even differentiate between politics or political parties and rebel groups NUP is not a rebel group it's a political party And it's well established in the Constitution of the Republic of Uganda. Nemu loko batu wale chankwa nze babu uzamo obongo. Lewa teka mo yuntu vya mwa. Nemu janga mwa uzanga ambata zaneti. Gwe. Baba teka mo kao mental tuwa kao lizimu. Uli ye mwuri chumu chukuranga bata tegiri na kodala. Mwa wadiki lako ena le mwune mjibu uze chankwa nze basume sayochi. Whoever goes to Chankwanzi ajanga ante yenyini ate zino zinusubulaya. Buli agenda e Chankwanzi okumusomesa agenda muntu olukomo nga afuuka nusubula zino zizigundi zino zizifiriziani bafuukande. Bajja n'emitwe nga mikalu n'ayogera ninga eno filizi n'ente zino zinusubula zino enere zibamu kidomola ky'amatazi ziba olaba ente ezambadde suuti endala yambadde gomesi nenga ente etambula n'omutwe kati byebiriyo mwe mwagala no problem tugenda mpola alright njagala okwebaza Father Deogracius Chibi lwaki nebaza Father Deogracius Chibi ensonga yino olunaku lwa jjo mu kuziika okwabadde mu bitundu by'e Masaka omukulu gwe bayita Honorable Richard yafiriddwa nnyina n'agenda muziike Masaka Mathasi Mpuuga grupu ya DP Bloko bakalakase president bakalakana national platform ne boogera buli kibi ky'omanyi neboogera buli kibi kye bamanyi ku kye batamanyi n'ekye bamanyi bukyabulanyi Reverend Father Chibi bwe yazze ku mukolo ogwo yatudde mu ntebe bw'ati n'atunuulira abasajja nga boogera ebigambo omwoyo wa Mukama n'amugamba mwana wange bw'otuula wano ogenda kuvaako omukisa n'ennema gye nnakuteekako Stuck on phone. Father Chibi has to sing. Ngane omukolo te unokuzika te kunagwa. Te ya yogede. Kupa siya wado mutambi zomukuru. Wabula ya situse. Monyike. Eye chitaro. Na vile vye mpeme. Father Chibi ya situse. Monyako eye chitaro. Na vile vye mpeme. Nga monyako wafu. Abasajja bigere boogera ku mwana mulezi Kyagulanyi n'ebigere boogera ku muntu yagambye kino si kirabako Mukama Katonda bagenze omunoonya akongo omusajja ake abasajja boogera ebigambo
kulia mwako bitono ee parlamenti ya fe mwemulila waka abaisi mwema jalitele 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 mwema kamuka vidi ya kafurumie kupigambe vya yogedwa mpuga neba yogede pigambe vinchi nene mkona yange yobu ntu echintu kuchimpiti za konsoka ni ntu ula na insirika buenda vanga nyenda kukole chichamu situ kane ntambula bempanga dena kupa mmanyi ninomu zogo buengende wantu muna yogede chigambo nga chigenda kumkula koya nsoro kutambula na invao. Na jebo mpulitize bito vyo mtone bigo vanga bivade kumukoro ugoko kuzika. Mwyo wa mwakame ya siku father chibi na mwagamba mwana angevowan ya vade mtufu. Abantu be masake bakubuli ya basaje bigo vene vogede. Wehu nya basaje wano wakura mu Uganda wakura mu limuchi. Siche chukuru. Mpuga, lero ngenda kule kamu nkulekera abantu. Nebo bo ya gara nkudemu kolele profile mpogo inzo utadamu kuhita Mukampala utadamu kuhita Masaka. Kubanga nina information ni nyingi. Neje nari nareka. Mungkole ntufu. Butuba tuwanyisa kuchako Museveni. Meni target yu ya libade Museveni si chagulani. Otuba tuwanyisa Museveni kujaka Museveni. Main target yu ya libadde Museveni si chagulanyi. Okutambula ngovuma chagulanyi. Ngoma nyinti wakore nsobi. It's you who made a mistake. Not Robert Chagulanyi Sentamu. You even failed to come out and explain what went wrong. But you are moving around the world. Blackmailing, propaganda. Calling all sorts of abuse of Robert Chagulanyi Sentamu. Sagara bagambenti ndi personal kukwe. Ne if the worst goes to worse, when you cool is a pressure, does the pressure increase or decreases? Nja kujande tebwini nseetie. Nchidamu. Maiga ya genze mu America. Nga kwa saba agenti okusikinga international platforms bakuoyo gere kubango sikinga kubira president. Which is okay, is right, so. Basing on the reality, gwe ensonga yenkulu okufuka president yeru, wajoba bolile gwanga, focus on your main concern. Don't focus on Bobi Wine.
If you want to become a president of Uganda, please focus on your on the areas of your concern. But if Robert Kyagulanyi Ssentamu a national platform are the areas of your concern, then together genda mu open it back at a person to the extent to call ya abantu abatusuluwa nako we can get the Gen Z over Generation Z in Uganda. Netandika banoya. It's you who made the mistake. You stole the government, the taxpayers' money. You failed to come out to explain. You are blaming someone else. That is wrong. Echo chicha. My God, what was some America? They were connecting a who? Voice of Africa. Believe why you get the Voice of Africa. My God, what was some America? And I was about agents. They were connecting a Voice of Africa. Now you get a baby, you get it. First of all, where does Mr. Museveni get money to dole out to individuals? Does Mr. Museveni own the national currency, the national budget? There's no such thing like going to Mr. Museveni to get money. Mr. Kyagulanyi knows so well, and I challenge him to a public debate so that he can convince people that actually went to Mr. Museveni and takes money. The same way the party elite gets money from the national budget, in the same way a former leader of the opposition at the end of his term was given ex gratia. It is lawful, it was properly processed. He simply wanted to hide his other problems over which I've been challenging him and other leaders in the party, and they don't want to act on them. At one stage you say that I'm corrupt. How you say somebody is corrupt and you do not take them to court or challenge them in court, and you continue, you know, talking about it out of turn, is something I cannot comprehend. But I can tell you and the entire world that it has nothing to do with that money. I know Mr. Kyagulanyi and his people close to him so well. I know what they intended to do, which they have not succeeded in doing. They simply desired to character assassinate me because they fear the internal challenge in the party. Honorable, some people are saying, particularly from the NUP, that you are probably doing the bidding of President Museveni by causing division within the NUP, or that you are being groomed to run for president in 2026. So let's take first, are you planning on running for president in 2026? First of all, who is causing the divisions in the NUP? Who started this whole thing about Mathias Mpuuga eating Mr. Museveni's money? Who started it? Whoever started it actually was interested in retaining NUP as an individual because it doesn't want competition in NUP. And believing that by pushing me out, to be a lone actor. Make no mistake, those who are hounding me know without a shadow of a doubt that I am competent, that actually I'm more competent. Mukuru Mathias Mpuuga Nsamba, leero ndi mukaka mbulungi nnyo. Ekisookera ddala, bakomredi mwena bali ku social media, abali ku TikTok, ku Twitter, ku bwenyi bw'ekitabo, mu WhatsApp, mbunira basaba. Omukulu ono alina kya driving abakimusindise, kiriwa. Bamusindise agambe nti ayagala afune okwogera oba kye tuyita public debate wakati we ne president abateke ku TV ba ku radio bakubaganya ebirozo ku nsonga z'eggwanga yakisabye nti ayagala kuba muteke ku TV ne Kyagulanyi kubanga eyo system ya Museveni ye system ya Museveni ya creatinga omuntu kati njala sababu njala sababu Mathias Mpuuga, what is the area concerned of yourself upon your wish of the becoming the president of Uganda concerned the area yo eriwa eri ku Kyagulanyi eri kujja ko Museveni ngenda basa batemugeza ku discussinga kitu ekyo musimayo na public debate tetulina budde tuli mu revolution ekisokira da kasoke kunyola basati mpuga nsamba ulire bulungi nyo bobo yagala public debate. Oina Joyce Bagabe Manga. Oina bakazi munno mu parliament bali gamba 13. Oina na mukazi waka, oina na abana abo. Bakumala okola public debate nabo. Muhozi Kanyiruka bajali kuna ne public debate. Aba Piero EJ bali. Museveni wali sobola okola public debate wali ne Genet yasobola okola public debate naye na banja wali Musafiri. Okitegera. So gather your people. Segono mubi wali. Abano mbote pama onwete municipality jali. Those are the people you are supposed to ask for public debate.
Not Robert Kyagulanyi Ssentamu. Awo yavaawo dda. Ekizibu kyonna kiri bwe kiti. Ku myaka gy'emikulu wenna okwonoonya ennyo olinga ffene. Walemwa n'okuteekawo ekibiina ky'ebyobufuzi gw'omwesimbiramu ng'omuntu. Gwate owakanye dimasita nannyini ssomero nga gw'otasobola kuzikugula de bulooka kiki otegeeza? No. Bobo yagala public debate as a man ng'olina bolozi bbiri oba ze tuyita obulimu abo bbiri. Tulage nti osobola otandikewo ekibiina kyo ofuuke president waakyo, then ogenda osome public debate. You can't even manage your home. You are going around raping girls and women across the country in different offices. Gojo ya samana abantu mu yagala public debate. Gwe oyina kitiibwa ki gwe musajja gwe? Oyina kitiibwa ki? Kyakola takyali mu level yo. Kiri kuriko lyoli mu B. It is there oli mu B. Tetulina budde bwo, mubi ettaka lya Buganda mulimazeewo. Tetulina eri agenda kuwa public debate kubanga twagala tule area concerned yerwa, area concerned yo yekyagulanyi, yegenda okwesimbisa kuwa president. Ebizibu bingi biri mu ggwanga. Amalwaliro tewali, amadagala tewali, enguudo nfu, abantu babawamba, babatta, Kabaka yabula, tomwogerako, webuzaabuzo, siba muloogi, kujja mu mpale ya mukazi eno n'eno, ochu. Gw'omanyi buli kika kya mpale kifuluma ne size ya mpale z'abakazi z'ofulumya z'ojja mu magulu gaabwe. That is your concern, that is your main area concerned. Kiwojjolo system logic, kyekyokka ebisigadde ku national matters you are less concerned. So leave the issues to generals, leave the issues of general to generals. Concentrate on your public affairs or secret affairs. Kyagulanyi ku national international level, gwo seeking international level attention, kituli yo, twatuukayo dda. Kintu kyali kitono nnyo. Wawandike gamba nti banene akola ensobi kima, weegaana kye wakola ate otambula okola propaganda omukadde. Kati kino omukulu ono yeesabidde ekintu kino sinze nakisabye. Munnayuganda yenna bano baafunye omukisa gumu wano. Ne obanga bafiridde akamyuko oba embwayo n'otekayo okuziika n'obakubira essimu bajja kujja nkiddamu. Sisitemu gye bakozesa kati bagenda kulumba balwa mbuzi oba lwa nte oba lwa nkoko oba omwana yavuddemu babayita ku nnyimba ogenda okwogera. Ez'okuziika n'ennyimba zino ez'okwabya babayita bafunira platform. Kati ono yasabye ekintu yakyesabidde. Njagala mbawe kye babasabye. Temugati lumbu yayogedde. Ono Ssewungu kye yasabye mu kibawe kyekiruwa. Ssewungu agamba okusinziira byalaba mu gavumenti ya Museveni n'ebyalaba mu Uganda, yandiyagadde mukyalireko ababaka ba paliyamenti bannabyabufuzi ku faamu zaabwe ku maka gaabwe bakubemu n'emiggo n'emmotoka ze muzooke. Yeyabye yasabidde si bigambo byange. Ye okusinziira ku kyalaba yagambye mubakyalireko nga generation zeri ye Kenya nga ate kino kisoboka mu Uganda. Yagambye bw'ati, mutukube munonye emigo mutukube ngabe Kenya abantu bajja kuvaamu obusiru bwebalina mu mutwe omwo, mufune emigo mujye mutukube. Abatulonda mbegalidde munonye emigo mujye mutuwutule ate buli gwe mukuba mutandikire ku mutwe. Wemba mukubabaka ba parliament mukube ku mutwe buli omu waita kuba obusiru bususe. Bannayuganda tongere okwekabira bannansi n'ebuvunaanyizibwa bannayuganda bonna okwongera okusituka nga boolaba olwaleera bannakenya bwe bagaana ne batakkiriza ebyo ebigenda maaso naddala nga bicyobola ensimbi y'omuwi w'omusolo. Nkaddemu si ebigambo si byalumbuye si byange. Mba parliament Ssewungu ne banne baagambye mubanoonyeeko mbakyalire nga generation Z eri e Kenya. Tulumba supermarket yo nga wayogedde byekisiru bakozi byekisiru ne tugibuuzaako. Tulumba makaago ne tugabuuzaako. Ne tulumba faamu yo ne tukubuuzaako. Tukusanga kulumbe nga tukubuuzaako. Kati ngono de mapuuga ne banne. Musa kulumbe n'ombuuzaako, how are you? Are you okay? If you are not okay, let me treat you in the VIP way. As simple as that. Nkabaddiremu. Ayogera omwamagamaga. Mutukube munonye emigo mutukube
nabe Kenya abantu ajja kuvamwe obusibu baina mutu omu mufune emigo muje mutukube abatulonda mbegalide munonye emigo muje mutuutule ate buli gomukuba mutandikire ku mutwe wemba mukuba abaka ba parliament mukube ku mutwe buli omu waita kuba obusibu bususe bana Uganda tuongere okwekabira bannansi n'ebuvunaanyizibwa bannayuganda bonna okwongera okusituka nga boolaba olwaleera bannakenya bwe bagaana ne batakkiriza ebyo ebigenda maaso naddala nga bityoboola ensimbi y'omuwi w'omusolo. Right. Obulumi bwa Honorable Ssewungu mbumanyi wali buva. Honorable Ssewungu yali mukwano gw'abaana bantu ng'era Honorable Nambooze bwe yali naye ye teyali nnyo wa buvuyo. Era kyobula bwe mbadde nga nkola siri zange za video nga njogera ku DP blog n'abantu gye muno temwenda we njogera ku Ssewungu ndowooza yabakoowa. Ssewungu byalaba essaawa zino muga wakyabyogedde essaawa zino kisuka kitya wiiki eno nabagambye Museveni yaligambye bajeti bagizeeyo mu pali bagiteeseeko ekyazizeeyo mu bajeti mu pali nakibabuulidde nembagamba Museveni yerabye toteekamu ssente ze eza M23 nembagamba agenda ziisa mu projekiti zizi yateeka mu system kyagenze okukomekereza nga bayingizaamu 300 billions bagenda ziwa local construction company 300 billions bagenda ziwa local construction company sente zisi za Museveni sente za muwamusoro nenga nakibagambye nti budget bagiziza Museveni agenda teeka mu sente ne sente ezo zigenda kukola ku M23 kuyekera Congo era kye yakoze exactly mbagambe bintu bino limwe buzabuzanga abafuka banaaba nebimala nebituukawo local construction company it's an international construction company Museveni ne banne bagifuula kati yawe ya first family wadenga mu Uganda ya gulo mu 1989 na ye Museveni yamala na ajediza kati it's a private company nga bayisamu sente zaabwe kubanga loko ezimbi bintu bingi nye bili private sente zabadde ko sebadde zijawa ukitegera kati bakutesereze gwanga bazitali mu private company eya loko mu magendo zijja batandiko zitambuza nga salimu salimu akola nayisa mu KCC nayisa mu chi nayisa mu chi bobate batambuza sereze mu musoro nosanga bazimba kalina ku buli gudo lufuluma baguze ettaka lyo bali mazeva wa wanyarwanda sente bangambye ekiri mu bitundu by'ekiboga mu bende ekyegebwa bali mu kusala bannayuganda mbuyinza okera ku makya nosanga mu district nama nga basemu abantu kumi basazeeko mitwe ekyali eruka ya bitundu by'eruka ya wano wonna simanyi mpigi nga basita abantu abaganda basibako opapula so kyekiri mu bitundu bali mu kutta abantu b'ekyegebwa ng'abatta baki banyarwanda olumala okutta nga bayingira zi national parks nga beekweka bajja kiro nga batemula bajja misana nga batemula nga baddayo naye nga baki basajja banyarwanda kubanga baagala okukipanga space n'ekendeza namba ya bannayuganda njagala ababeera ku luguudo oludde Tanzania n'oludde Nairobi mukyalayo motoka by'amafuta nga bifuluma amafuta kadibaga enyonyi zigwira ddala wali nezigajja wali nezigatwala kati bakyategera mbagayisa ku kolansi no gafulumira mu binyonyi kati zamutegedde ensi bw'etambula kyegwega bali mukuttaba na Uganda teri media esobola kwogera ku bintu ebyo lwaki media za Uganda zirwana n'abantu bana bali ku social media njagala okubaza muganda wange eyawandise article Mordecai Molisa wonna woli muganda enkula musizaako bali kwagala nsi yo na kuwandika bitontome na kulaga gwanga nti buli kimu osobola okikolemu obubaka ne butuuka wena woli ali wano njagala onsindike obaka buno onebalize muganda waffe Mordecai Kalisa yanyonyodde bulungi mainstream media lwaki ziri frustrated ne social media ne ba bloggers men especially yayogedde ku nze olw'ensonga nti mainstream media the entire week zibadde ziri kuba bloggers ba national platform n'abaana bakola program ku social media nti mainstream media ziruzinze value ziruzinze viewership ziruzinze market olwamu oli agafunira ku social media ate nga
90% information yiba kulia producer mani TV baji jano ku information jitu fulumi yungu waleo kazibe main kazibe TV kazibe radio station kazibe papale za mauli tugendo kongela no information wala kwa jifulumi yenkeera ngatumazo jifulumi kare muganda wange ya wandise atkeno mkweba zo kubanti abantu wano bategezi kwa baba denyo kubana nupu ne wakonsentrating na kunze zi TV zibuke desimanyi zani ekiso kila dana omuntu wabanga tamatali nga musonga ze guanga oba kusonga yona tosana mwongerako nebo mwongerako chitegeza information ya afurumia antufu. When you talk about the national platform bloggers across the world whenever they are and those who are still in Uganda trapped there who wish to get out, whatever they say, that is the truth. Wakumati mo mainstream media, you are controlled by the state, whereby some news anchors and journalists, they have been forced to lie to the public. Katibu mwuri ya bintunga bino mwuri uzani tubalimba omukuru ono Mordecai Kalisa ya wandisi wati, before you react with frustration when people trust alternative source like Lumbuye over mainstream media and official channels, it is essential to pause and reflect on your own role in shift. As a professional journalist, I understand the disappointment that comes with being dismissed in favor of non-traditional information sources. Recently, I led through a provoking article which I will use here to help me shed a light on the phenomenon by drawing parallel with the 1930s and the rise of Adolf Hitler. The author observed that fascism didn't gain frustration due to popularity, but rather because democracy was weak. This insight resonates with our current situation, prompting me to ask, where did we, the mainstream media and custodians of the information, go wrong? Rather than reflecting criticism or resorting to name-calling insults and suggests you engaging in introspection and examine your own shortcomings by acknowledging and addressing your mistake, you can work towards regaining the public trust and strengthen your domestic institution. Let's embrace the constructive self-reflection and the open dialogue, even if it means facing uncomfortable truth. Oyabadde Mordecai Mulisa nga nyonyola TV na radio station za Uganda wawe zituuse mukutandika okwekwa nga gazeeko kaba bloga ba national platform n'abaana abalizoninga. Obuzibu bwange n'ekyandeeta ku social media kulwanirira kyukakyuka nga nze nga nfundikira one nkola nga nze ku lw'eggwanga lyange ku lwa famire yange byenjogera nvunanyizibwako abo abajjamu ekibayamba ne bakyusa obulamu bwabwe n'okwekengera n'okulaba ensi bw'etambula mu seddira gye badde batebagimanyiimu be banfunamu. Sirina nsasula, sirina nkontrolinga, sirina kintu kyonna, nze ne kontrolinga, nze ne managinga buli kimu. So gw'abeera n'olowooza nti gwe b'olowooza bw'oyagala ndowooze, nedda bye nkola byonna mbikola ku lwange, ku lwa famire yange, ku lw'ensi yange, ne ku lw'abantu abatalina ddoboozi lisobola kweyogerera n'abatiisibwatiisibwa. That is me ne bye nkola. Ompulidde bulungi nnyo olwaliro nga nfundikira video. So tobeereeyo n'ofuna ekirowoozo oba okuloota ng'olowooza nti omuntu wano ayogera byakola talina byakukola, ebyokukola nina bingi nnyo, naye ensi yange nnuma nnyo okusinga ekintu ekirala. Ensi Uganda yalina buli kimu, erina abantu abalina omukwano, abalina buli kimu. Uganda erina buli kimu, byonna bifudde ettogge, bannansi ensi bagiddukamu. Betugirekera be baani? Bakodala ennaku zino asi twatere embuzi twafune obwogerero, twatunge motoka, twatunge sente, twavuga zimpenkoni, twazimba zigurofa,
twatura ku baganda twatura ku banyoro twatura ku batoro eh batunga passport bayiruke gwanga baende Saudi Arabia bagenda za Dubai ar bagenda kusaba asaida mu America bariye futuria sente. So if you hear such nonsense ku batunga, they think we are frustrated. No, we are not frustrated. Eva abantu bana Uganda tubala nnyo kusinga mu mubalira. Bwe mbala nti ekintu kye ndimu si kijja kuntuusa we njagala, ŋŋenda ne nkola eky'obulumi okufuna ekyo kye nandiyagadde okufuna. Tewali yandiyagadde kugenda mu bunnyogovu, tewali yandiyagadde kusula mu bed space, tewali yandiyagadde kubeera mu diguli za musana nga olino beogamba temufuluma, tewali yandiyagadde kukola 24/7 nga ayina ewaabwe, tewali yandiyagadde kufuuka refugee oba kusaba asayiramu. No, tewali yandiyagadde kulekawo famire ye n'abaana be. Si ze tuli munene iba utomumanyi bakubuuza when are you going back home, lwaki wajjawa, tewandiyagadde kubeera mu nsi ezo kubanga tulina ewaffe. East or west, home is the best. Bye twogera byonna lwakuba nti abali mu nsi batyo bagamba ebigambo bino. And the fact is mujja biwulira kubanga abanyiivu bakyanyiiga ate mukyanyiiza bangi abala batya buti mubatiisiza obutoogera. The moment you eat excessively and you try to force yourself to protect the outcomes of that food, you end up bust. That is exactly what is taking place in Uganda. Frustrate people, force them to go silent, but one time it will happen. For God and my country. Mukamba bakome tujja kusinkana ku lokutano video wedde mukende mirembe. Bwera. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Wape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.